John Kimbuga agabibwa okukaka mukwano gwa muganzi wa Kabozi ng'ali lubutula myezi ebiri akwatiddwa poliisi Katwe. Bantu basanze mu ofiisi yakulira ebikweketo Julius Gwaivu nga bannyonnyola ebyabaddewo okusinziira ku muwala amannya akasirikiddwa zaabadde Ssabataano ez'ekiro ng'ali mukazi ku kamukwano Amina Kimbugwe n'ajja n'ambuuza Amina gy'agenze kwe kumusibira muzigo n'oluvannyuma n'amutwala mugugwe ng'eno gyamukakidde akaboozi. Ategezze nti abadde basibwa mukwano gwa Amina nga yeemuliseemu ne munne yalabiddewo nga Kimbugwe ajja n'alagira omuvubuka eyabadde mwafuluma embwango. Sawa zigenda sawa mwenda najja n'amamba nagulawo ku kulipo omukazi yabadde atusibidde mu nju n'agigulawo n'ampita n'aŋŋamba gwe nnyabo mbadde nkwagala. Kimbugwe yasitamugyewo n'amutwala mukazi go akaliraanye gwa muganzi we n'amutegeeza nga batalina kyagenda kumutuusako kyokka yamwekyusiriza mu kitinga embaze n'amukako omukwano. Omulimu yangambye n'aŋŋamba walaba wano nkwasa byakisa naye ngenda kukwatira ddala byampaka mu bbanga ogaana nemwana nkanda okola kwerwanako nemwerwanako temubikira okukola naye nga sagala kukama. Ategeeza nti kisinga okumuma yamukasa omukwano ng'ali lubuto ate ali kukanula. Jukira yamputta nti olubuto lwa bbanga ki? nagenze ate nga ndina kanula ate nga nsaanira okuddayo okukola kyokukubaki eddagala. Yagezza kumwegayirira n'agaana nga mukambwe nnyo era mu kusibira n'akuba enduulu n'adduukirirwa. Neerwanako nga yakyali bize bwewaba tebannabakola neerwanako nebakolaki kati nkwerwanako jukira yankwasiza byampaka yagenzaolabagwenti ngaokola ng'ayingidde. Kyokka Kimbugwe yeganya okukaka omuwala omukono n'ategeeza nti yazze anyweddemu. Agambye nti sitaani yamukemye kyokka abadde agisa kugenda mu kikolwa n'amulimisa n'asaba amusonyiwe. Yeevumye muganzi bu Amina nti yamuleetedde ebizi kuba singa yamusanzewo bino tibyandibaddewo. Ono aguddwako omusango ku poliisi ekatogokako omukazi akaboozi. Amyuka omwogezi wa poliisi Mukamira Lukoyesigire ku lukomolesi akisiza okukwatibwa kwa Kimbugwe n'ategeeza nti okunoonyereza kukyagenda mu maaso. N'amukaka akaboozi era akubye enduulu esombya abatuuze ne poliisi n'akwatibwa. Essaawa zino akuumibwa poliisi y'e Katwe nga bwe tugenda mu maaso n'okuba nti nno tunoonyereza ku nsonga eno. Nsamba Kulaishe yakusakidde Guleno ku Lwabukedde TV.